Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yine nkomba y'omukira. Yigo omukyala we bakomba omukira. Mulimu abakyala abakomba omukira n'abulwa n'omusajja n'abulwako waagumusonseka ng'omukira gwonna gujjudde ebirusu, ng'omukira tegutegeerekeka, ng'omukira gwonna guli awo gugaze. Winjogera kwekyo abakyala muntegeera. Yiga we bakomba omukira obulungi, oyigo we bakomba we baguweweta we bagufefeta omukira gw'omwami, omukyala gwendiko. Omukira bagukomba ng'oli wakati mu magulu g'omusajja, ate abakazi mulekerawo okusimba abasajja obukokola nga mubakomberera. Nga omukombi omukira yenna omusimbi engalo, omusimbi omukono, olukokola luno lukola ki? Lubeera lumuluma. Jukira obeera ozitowa. Ate omubaddeko omusimbi eno, omusimbi eneeno omugaziyiza, omukira guli wakati oli mugununa. Komba omukira bulungi nnyo nga tewali kikoze eki, ng'oli mukakkamu, leka gukombanga gwe bagoba, leka gukombanga gwe bagenda okukola ki? Okugamba buno oba togukomba oba biki? Komba omukira mu ngeri entuufu. Gukombe ng'oyina ekigenderero lwaki ogukomba. Omanyi abasajja bano bwe babakomba omukira alina engeri bw'awulira bannange, alina engeri bw'akafiiringa nga bagumukomba, ng'omuyaya agumutaddemu, awo omukazi w'aba agununa bulungi ng'agutadde mu kamwa ke, omusajja awulirira ddala ng'amazzi geesomba. Awulirira ddala ng'amazzi geesomba. Bakyala bannange, mukomba omukira bulungi nnyo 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 nnyo. Omusajja abawulira bulungi, abawulira emisuwa gyonna nga gitadde, abawulira kwegamba ng'emirembe gyonna gitadde, kwegamba abawulira ddala nga buli kimu kiryoke. Omusajja awulirira ddala nga obuswanswa bumuva mu nviiri, enviiri zibanga eziva ku muto bwe ziddako bwezi, kubanga abawulira omubiri gwonna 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 olina engeri gy'ogusensera. Abakyala muyige we bakomba omukira. Leka komba mukira ngu ebirusu byonna obiyiwa ne bimuyikira eno ne bimuyikira eno, bibyo mu mpatanya, bibyo mu wakati mu manege, bibyo luddawa nga bingi. Komba mukira bulungi, gukomba ogusosowaze. Gukomba obenga agusikamu bw'ati, guwe pressure y'okugusika bw'oti, bw'oguta bw'ogusika bw'oguta. Komba wano ku kasongozo k'omumwa gw'ombolo wano wano wano, kumbe saawo n'akasongovu k'olulimi lwo. Omusajja ajja kuwulira bulungi ng'awulira omukira gukoze eki? Gumutuuse. Ng'awulira nga kwegamba nga eggulu liba liri, ensi eba ye, abamu nsi yekka, ye yekka bweti. Bambi komba omukira obulungi. Abasajja buli w'omukomba omukira bannange akwongera n'ekisanja, akwongera n'ekisanja. Nze mukazi munnange nkubuulire, w'otuukanga ku mukira gw'omusajja guwe ekitiibwa, gumpeere ekitiibwa. Buli w'otuukanga mu masekkati g'omukira ng'ogenda gukomba, gumpeere ekitiibwa mwana wa maama. Guwe ekitiibwa, gufukamire mu magulu, ogunuune, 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 ogunuune. Gusikeemu bw'oti, banga gusikamu nga bw'oguzza, banga gusikamu bw'oti nga bw'oguzza, nga wuddira akasongozi k'olulimi bw'okateeka kumukuki ku mbolo y'omusajja awunuunirirawo mpola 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 mpola. Ojja kulaba omusajja alina engeri gy'akyukamu, alina engeri gy'akyukamu. Ate mwaba abaki? Abasajja. Omukazi w'aba komba omukira, atereka kukola ki? Kumumaliramu mu kamwa. Tumumalira mu kamwa. Abasajja ekyo gumuze muguyina omukazi ali kulya omukomba, akomba agutadde mu kamwa, omusajja ogwo mumumaliramu. Muleke tumumaliramu mu kamwa. Oba okitegera? Kubanga mulimu abakyala ng'alina emmeeme embi, nga bw'omumalira mu kamwa tasobola kumira spams zo. Oba okiraba? Nga tasobola kumira spams zo, wabula ng'agenda zireka zikole ki? Aziwandule ebbali, oba awulire ng'emmeeme emusindukira aseseme.
mulimu abakyala abalina agundi eyo embi, emmeeme embi. So bw'oba ogenda kumala omukyala mugambe aggyewo omumwa, aguggyeyo gw'otuuka omale amazzi ogayiwewa wabweru, awulyoke omudde waggulu. Naawe omusajja w'okomba emana y'omukazi tekiri mu sitaani. Jigwe bakuli ogisonsowaze. Hey, amanya nze senga face bisambi bitereka. Nkusaba subscribing mukwano, jimpere ekigalo commentinga. Jimpere ekigalo mukwano. O sharinge mu mikwano jo. Temwera bila ntunde dagali ya tight. Tunde dagali ya manyige kisajja. Nawo omusajja enyoma msaizi. Nawe omukyala atamanyi kusika nfuli jangu nze kusike mu mwezi gumu zigenda kubeera nga kiriya. Nze nabagamba sikozesa ddagala lino lya chemicals, nkozesa eddagala eryaffe eryawano, olyonoga wali ku muti n'osika enfuli ne zivaayo bulungi. Wabula sirina erya chemicals lye tugenda lye basikira ewiiki oba ennaku ebbiri enfuli ne zivaayo. Nedda mukwano. So abakyala tunda ka tight. Abasajja nabagamba bakowe emmanezi kozeeki emmane engazi tunda ka tight. Wetunda ka tight tunda muweebwa nga gwe bakuzimira bwereere, omusajja takuwa wadde n'ekikumi kamuweebwa nkayina. Okitegeera nga weesiga nkuwa ne ku lusiti nga otandika okusisitira nga buli omu akusisitira. Mulimu omukyala n'obeera ng'olina figa nnungi, olina fesi yo kyekyo, naye nga mukubo tolinaako akwagala, nga tolina akwagala mbutaba n'akwagala, obeera olumizibwa mu mutima. Oba okitegeera mukwano? So olina okubeera n'omuntu nga abantu bakwagala, enganda, emikwano nga bakwagala, baneme kubeera nga tebakola ki, nga tebakwagala. Oba okitegeera? Olina okuba nga bakwagala mukwano, naawe mu nsi n'ogyeyagalirako, ensi yaffe Uganda n'ogyeyagaliramu, nga onaabye muweebwa buli omu nga akuwa ku kasente. Onabye olusiti nga buli omu akusisitira. So ab'emikwano abakyala tulina okukola ki? Okwewaayo ne tukola ki? Ne tunaaba ku ddagala. Bannanga abakyala tulina okunaaba ku ddagala tusobole okulaba nga tuganja. Naye nga gwe omwami waali badde okuba omukyala ebbakuli n'omugwa ebbakuli n'omunuuna, n'osooka onuuna ku nfulifulize ezo, n'osooka omunuuna ku ki, ku mabeere, n'osooka omukwata n'omunuunwa ku musino ogwo muyo. Naye omukazi w'omunuuna omusino kitegeeza nti n'agenda kukola ki? Agenda kuta amazi, agenda kuta omubiri gwonna ng'awulira gusensebuse. Olina okunuuna ku musino gw'omukyala, olina okunuuna ku muki, ku mbolo gw'omukyala omwami n'ogw'omukyala ebbakuli. Oba okitegeera? Ne mwesoosooza buli kimu kyonna n'ekikola ki, n'ekigenda kiriya wala. Oginuuna n'onuuna, n'oginuuna n'ogisovuwaza n'ejja kuriimu kuriimu. Bannange munuune ku mmana z'abakazi, n'abakazi munuune ku mbolo z'abasajja, muzinuune muzisonsowaze. Woba onuuna emmana y'omukazi ginuune n'omutima ogu gumu. Woba onuuna emmana y'omusajja, embolo y'omusajja nayo ginuune n'omutima ogu gumu. Ojja kulaba nga buli kimu kigenda kiriya wala. Nga buli kimu kigenda wala, nze sijja kubalimba. Naye bw'otanuuna, togenda kumanya buwoomi. Nuuna.
ogikabale ogendo jingizamu omukira ngabanange buli kimu kiri okay ogendo jingizamu omukira munda mwana wa mama ya ogendo teka ombolo erogama nayo ombolo yang embolo bajingize mu mana yange ngohulira wena toto badde nga wena tokyabitegeera nga wabula ekyotegeera kimu kyokka lulimi lumu lwokka mukira na mana zobyotegeera oba mwami otegeera olulimi lwotegeera oba mukyala naawe olulimi lwambalo lwotegeera nga tolina kirala kyonna wabula era lwokka lulimi lwotegeera bannange ngemmana yakukwata omubabiro kebe mbolo naye yakukwata omubabiro nga kwegamba wenna oli wali wenna osensebuka bwoti olw'obwagazi bw'oba okola ki bw'oba oyina buli kimu njagala kigende kiriya wala nga mwenuna emikira nga mwenuna emisino ye nga mwenuna enfuli bannange ng'owulira bulungi mwana wa maama ng'owulira bulungi tewali kinyuma mu nsi ng'emmana gy'ogudde ebbakuli tewali kinyuma mu nsi ng'embolo gy'ogudde bagiyita kugigwa bbakuli embolo bagiyita gigwake ekyo sikimanyi bulungi abanakimanya munantereeza naye nga kambabulire omuntu okugwa omuntu ebbakuli kirungi nnyo naye obuzibu obuliwo nti no mwabasajja we mutugwa ebbakuli mutuleka yagalusu nammwe abakyala bwe mutyo olina okubeera n'akatambaalako wali gye tuyita enkumbi ebirusu bino ebikkirira oli mu kunuuna musajja ebirusu biri mu kukkirira banange tebirabika bulungi banange tebirabika bulungi omusajja agenda okugira yenna yenna aba atobyagalusu omukazi atobyagalusu banange tebirabika bulungi nze kambabuulire naye nga ebbakuli kintu kirungi nnyo kisavuwaza omukyala mu bulamu bwe ate emisuwa gye gyonna gita kwegamba n'aba nga awulira bulungi naawe wonyini omuyingiza omukira bannange tamala ddakiika nnene nnyo nga tannamala mulimu abakyala bagamba nze simalangako nze era omusajja owange bukyanga ntandika kunzina nze simalangako maama kkiriza bakugwa ebbakuli nga wasika enfuli bulungi nga wasika omusino bulungi mwana wa maama ogenda kubeera nga bakugwa ebbakuli omale bulungi nnyo omale bulungi nnyo bagukusonseke owulire nga bagukusonseka n'owulira nga kivuddeyo nze nkubuulira mukwano bagukusonseka n'owulira nga kivuddeyo kyo wali onoonya so abakyala muyige okuzinibwa abasajja nga buli mu mubiri gwonna ogutadde nga buli mubiri gwonna ogutadde muleke kusiba mu mubiri muleke okusiba omubiri ndi kummwe abaki abakyala nammwe abaami bwe mutyo amanya nze senga face bisambi bitereka nkusaba subscribing mukwano commentinga jimpeere ekigalo mukwano nkusaba ojimpeere ekigalo era nkusaba osheyaringe mu mikwano gyo temwerabira ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja abasajja abaliko ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja omuti okozi n'omukazi mwe abasajja baluyongoyongo mmwe mwe bendiko abatasobola kuzina mukazi ddakiika ziwera noozina eddakiika emu n'ogweri n'obanga ekikoko ekifudde n'ogweri n'olambaala mwe bendiko nammwe abasajja ate abalina obusolo obutini bannange akasolo akatini ako okatunuulira n'amaanyi ne gakaggwa amaanyi g'ekikazi ne gakaggwamu ng'okatunuulidde bwoti abakyala ntunda ka tayiti naawe atamanyi kusika nfuli nja kukusika naawe omugazi nja kuwa eddagala ofundeko naawe wenna ali eyo gwenga enseke zikufuukidde enseke jangu kuwa eddagala
Jangu eddagala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.